nonyeza sente wano myaka 3 wano nga nkolera wano nga nfuna nga nkola sikulapu anonda sikulapu ne plastika. Polisi n'abatuuze b'ekireka bakoze ekikwekweta enkya ya leero mu bitundu by'e Nambole, Kireka ne bwayogerere mwe bayolidde abavubuka abateeberezebwa okuba abamenyi b'amateeka n'abanywi b'enjaga mukaaga. Abatuuze be balumiriza okubasiza kutebuuke. Abantu wetu balabeko tubekengerengo abantu abasabisa abavubuka batabalina amanya gasoro okukola kyetaagisa okuba kubira ddala. Tukoe babi, batusumbwa chiriyo na, tukutakola patule chiriyo na, batusumbwa nyo. Echenaku, omuku mafubuka abadageza kukuduka polisi, atomeddwa emmotoka ya kazi wako ya maguru 10. Bwacho natu alba mudua lile mulago, jetregeze duanti, jajo kujibu atu alba mkoti, avunaniwe. Mwabasina muli babi mweze jo, kula wansi, na muli ba veteran. Kula wansi, kula wansi. Ijase prujemi dati yo veterans, not veterans. And your memories, you're not steady. Abatuuze bategeze zanti, abavubuka bano baludde nga bababbira ebintu byabwe omulina okusumula amataala ku mmotoka n'okutugumbula abantu ekiro nga bava ku mirimu gyabwe. Ababbi bagenda babbira Nambole nga batuga abantu bakati abakazi babiri enjaga esusera nga bakera kutamira njaga bwengenge buno obuveera ababbi batutamira ekisirikale kibatu bano kikobanga nyini bakabba abantu bano bangi nnyo pikipiki z'abantu. Akulira polisi y'ekireka agambye nti obumenyi bw'amateeka buyitidde nnyo mu bitundu bino era n'ategeeza nga bagenda mu maaso n'okukola ebikwekweta ebirala okulaba nga bamalawo obumenyi bw'amateeka mu bitundu bino. Tubakutte kati mbatwala direct kubanga efayiro eri rede yesterday natuteko babiri kati bano bana n'omulala oli abadde addukana n'emmotoka nemukona ekigero tumutute mu ddwaliro naye kati tubatwala mu kooti direct. Abakwatiddwa batwaliddwa ku polisi y'ekireka gye bakuumirwa nga gye bagenda okujja batwalibwe mu kooti bavunaanibwe. Adrian Bwani Kabale yakusakidde eggulu lino Club Kede TV. Sinata so bana kabaa chambu na in fact tulibamba.